discipleship, to disciple is to discipline. Kama nyambe yino njirabi. To disciple is to discipline. Abantu abasinga obungi Yesu Kristo bwe yali agenda teyayita abalokole, yayita baki? Bwe yali atandika ministry ey'okujja ku nsi, kubanga Yesu yajja okulokola ekyo ekyabula, kye kyamuleeta ku nsi, ye mission. Bwe twali twabula oluvannyuma lw'okuva mu Eden, bwe twagobebwa mu Eden, kyaleeta Yesu Kristo okujja. Era Yesu bwe yajja yali alina okukuŋŋaanya abayigirizwa. Lwaki akuŋŋaanya abayigirizwa? Yanoonya abantu ab'emitima egyewaddeyo gye gyagala. Kyava agamba mu Isaaya essula esooka olunyiro olw'19 agamba nti bwe munaagondanga ne muwulira munaalya ebirungi eby'ensi. Ey'Oluzungu agamba nti if you're willing and obedient you shall eat the good of the land. Ne Mukama naye akebera obedience y'omuntu, akebera willingness. Are you willing to do something? Oyinza okubanga ekintu kye bakuwadde tokisobola, but are you willing? Ng'ogamba sikisobola naye njagala okikola ki? Okukikola. Ogwo omutima Katonda gwasinga okwagala. So ne Yesu naye bwe yatambula yanoonyanga abantu abali willing, those who were willing to be taught, those who are willing to understand the mysteries of God. Kubanga bino Yesu yajja na byama, naye nyini yajja mu ngeri ya kyama, teyajja in an open way. Newakubadde nga abantu baali bamulindirira nga balowooza nti Kristo agenda kujja kubire ng'abantu baali basuubira, naye yajja in a very secret way. Tebakitegeera na kitegeera paka lwe yavaayo abantu ne batandika okitegeera mpola mpola. Naye Bayibuli egamba nti n'agenda ng'alonda abayigirizwa. Bw'amala okulonda abayigirizwa atugamba mugende mu nsi yonna. Mu Mateyo essula 18 okutandika n'olunyiriri, Mateyo 28 okutandika n'olunyiriri olw'18 paka ku lw'20 annyonnyola n'agamba nti mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, nga mubayigirizanga byonna bye nabalagira. Naye ey'Oluzungu egamba and make nations disciples, and make many nations disciples. Lwaki agamba okubafuula aba disciples? Kubanga a disciple is someone who listens to biblical principles and is able to go and teach others according to what his master taught him. Someone who does. As disciple is someone who listens to biblical principles and is able to go and teach others according to what his master taught him. Omuyigirizwa yo yawuliriza ebigambo bya Bayibuli, oba amateeka ga Bayibuli, oba ebiragiro, oba ebyawandiikibwa mu Bayibuli nga bimuyigiriziddwa n'abiwuliriza. Bw'amala okubiwuliriza n'abikola, ate n'atakoma ku ekyo n'okugenda n'agenda n'abiyigiriza abalala nga Mukama we bwe yamuyigiriza. Bwe tutuuka ku bw'obuyigiriza w'ofuukira omuddu ow'omuntu, olwo oli n'abeera Mukama wo. Yesu kyava agamba nti omuddu tasinga Mukama we. Mukama agezaako okutuyigiriza humility and humbleness. Kati omuyigirizwa y'oyo awuliriza ennono za Bayibuli, n'akola, n'agenda n'ayigiriza n'abalala nga Mukama we bwe yamuyigiriza, takyusaamu. The word disciple comes from the word discipline. Ekigambo obuyigirizwa kiva mu kigambo okuyigirizibwa oba okusomesebwa oba okutendekebwa. Mbaga omwana oyo yatendekebwa. Omwana oyo alina discipline kubanga yasomera mu ssomero gundi. Keeping a time. One of his disciplines, he keeps time. Okuuma ebiseera eyo nayo discipline. Mpisa. Alina empisa ey'okuuma ebiseera. Alina empisa ey'okugaba. Eyo nayo mpisa. Discipline ye tasobola kutuuka n'atagabira bantu mmere. Tasobola kutuuka n'atabuuza bantu. Eri abantu abamu nga tabuuza na kubuuza. Naye disciple aba ayigiriziddwa, aba akyusiddwa. Kubanga in discipleship we have learning and unlearning. Before you learn something you have to unlearn. Unlearning is kwe kusangulamu by'obadde omanyi. Kati abantu abasinga obungi bwe bajja mu Yesu bajja n'ebyabwe naye baagala kusigala nabyo.
kati mu buyigirizwa mu kukutraininga okubeera omuyigirizwa yengeri yokka gy'osobola okukyusibwa n'oba nga tokyasigala nga bwe wajja. Tutegeraganye abantu baagala nnyo okusigala nga bwe bajja kubanga tebaagala kuyigirizibwa, naye omuyigirizwa ajja n'emigugu gye, ajja n'agayisa ge. Take an example of Peter. Peter was a fisherman. Peter yalina emizenze, mbaddeko n'abavubi b'enzi abasinga obungi. Omuvubi omu yaŋŋamba ye okufa amazzi afa siriimu. Ne mubuuza lwaki, naŋŋamba amazzi gattirawo, siriimu atta mpola mpola. Abo be bavubi. Omuvubi ssente oluzifuna azirya kivubi. Asobola okunywa omwenge n'agulira ebbaala yonna banyumiza omusajja yakwata empuuta ya kiro, yakwata empuuta ya kiro 10. Kiro 10 buli kiro gibalira omutwalo gumu n'ekitundu ze ssente mmeka? Ke kakadde kamu n'ekitundu. N'akatunda ne bazimuwa, bwe bazimuwa n'akwata n'agenda mu bbaala n'agamba nti no mugende buli muntu bamuwe kyanywa. N'atandika okubanywesa. Mbu n'abagamba nti mugende, n'atuma abantu n'amuwa emitwalo 5, n'amugamba genda onkeberere oba ennyanja weeri. Mwe navubye empuuta. Mbu najja n'amugamba nti ssebo weeri, nti bweba weeri munywe. N'awa omulala ssente emitwalo 5 nti mugende munkeberere oba ennyanja weeri. N'agenda n'akeberera n'amugamba ssebo ennyanja weeri, n'abagamba munywe. Waayita ennaku 2 nga akakadde akamu n'ekitundu kaaweddewo dda. Oyo ye muvubi. Abavubi bw'abanga ayagala okukola susu mu lyato mwennyini nga mutambula, teyeetaaga kugira kyaddabuzi mabegako wali eri nga akola susu. Ate susu asobola omukolera mu lutiba. Waliwo akakebe akabeera mu lyato akasena amazzi bakayita lutiba. Akakebe mwakola susu, mwakola pupu. Okitegedde? Era akakebe bw'atuuka okulya emmere ate era kaaliiramu. Abo be bavubi. Okitegedde? Omuvubi bw'atuuka okunaaba tafaayo ani amulengera, abeera ku nnyanja nga yeesimba gy'ali nga yeekuuta nga yeeyiira mazzi ng'amaliriza. Era abavubi ennaku zino batandise okubagamba okubakuba kibooko n'okubasomesa engeri y'okubeeramu ne ttooyi. Naye nga bo bakugamba nti bw'ogenda mu ttooyi ebyennyanja tebifa. Tosobola kukwasa byennyanja ng'olina ttooyi ng'ogenda mu ttooyi, nagenda mu nsiko. Kati Yesu bebo bayita ayita omuntu afaanana bw'atyo, naye Peetero agenda okumaliza. Era bw'osoma ebitabo bya Peetero olaba omuntu eyali disciplined, omuntu eyayigirizibwa, omuntu eyakyusibwa. Amiina. Kyovula nti ne mu ntambula ze ne Yesu ye yasinganga okumukaayanya. Lwaki? Omuvubi tebamugaana kwogera. Omuvubi ayogera nga bw'ayagadde, tayagala kumanya biddako. Obulamu bwe bwagira ki? Agamba nti mponye ennyanja emirundi mingi nnyo, kati kyeki kyantiisa, ntuuseko wansi mu nnyanja. So Yesu ayagala okututraininga, okutugyamu obuvubi. Oyinza okuba nga tewali muvubi, osobola okuba nga tewali mu lunnyanja, naye eyo gye wali waliwo ebintu bye walinga okola. Oluusi wali malaaya, oluusi wali mubbi, oluusi wali mwenzi, oluusi wali mulogo. Waliwo abantu nga obulogo yajja nabo mu kyaki, ng'obulogo bwo bwagaana okumugwamu. Ngezaako okunnyonnyola ekigambo kino omuyigirizwa na lwaki kikulu. Na lwaki kikulu era amakulu gaakyo gaggwa luddawa, nti omuntu ono bwe yajja n'obulogo bwe yatandika nabo mu kyaki, yakyusamu bukyusa nkola. Luli yalogosanga bombo na bbuza na kifa bakazi n'ebirala. Olwaleero alogesa Saala. Yajja n'obujja bwe yagaana obukyusa. Naye omuyigirizwa wa Mukama waffe Yesu Kristo akyuka mu bintu byonna byonna. Mukama yeebazibwe. Nsomeraako mu kitabo kya Yobu essula ya 36 olunyiriro lwa 10. The word discipleship, disciple comes from the word discipline, which means morally trained. Omuntu ayigiriziddwa. Omuntu yenna bw'aba nga ayigiriziddwa yeegombebwa. Kyova mwegomba nnyo aba degree, mwegomba nnyo aba PhD, mwegomba nnyo aba masters. Baga omusajja yasoma. Era omusajja singa omwana omuwala singa akuleetera omwana we waka n'agamba nti omusajja ono yasoma alina degree 5 ne weziba 2, owulira nga wootudde ddala oyanaamirira mba ku mukolo gwakwanjula ne bagamba omwana ono gwe boogerako yasoma
era yamala degree ye esooka mu mwaka bwe guti n'agenda n'akola master ye mu bya medicine era doctor omutendeke y'omu ku bakugu be tulina mu Uganda. Amiina. Owulira nti n'oli ayogera ennyinyi awulira nga kyayogerako kyogerekeka. Wali otunzeeko ku kintu nga tekitundika. Ng'otunda ekyennyanja ekivundu olina kyogera bwogezi omanyaako kawo katono bw'okalirako ku sigiri kagwamu si kyangu nnyo omanyaka ako katwaza n'ettooke si tekali bubi nnyo olaba kigize kungulu kale amazzi gayiseeko naye ekitali kivundu ebyo tobyogera. Amiina. Ogamba n'ekyennyanja kiramu oba ogulagula oba togulalikayo. Bw'oba ng'olina ekintu ky'otunda nga kiramu. So noono gw'oyogerera ng'ekyamazima gw'oyogerera asoma bannange takooya tamenya. N'ekiki yasoma kale yasoma yasoma biki yakoma wa kubanga yakoma mu P5 tusobola kyogera mu bantu ti yakoma mu P5. Yasoma yayitako mu ssomero ky'oba omanya ebirala tobuuza nnyo yasoma. Amiina. Mu ssomero yaliyo. Amiina. Waliwo abamu abasoma n'okuyitawo ne bayitawo ne batuuka ne bwayise mbu baasoma ne bayitawo Makerere ne batuuka ne bwayise. Agambye atya olunyiro lw'10 Job 36 verses 10. Aggulawo okutu kwabwe okuwulira okuyigirizibwa. Ey'Oluzungu agamba he opens also their ears to discipline. Nti aggulawo amatu gaabwe eri okuyigirizibwa. So the church must be disciplined. In other words, the church should be made a disciple. Should be made a disciple of Jesus. The church should not only follow Jesus, but should become like Jesus. You may not become as Jesus, but you're going to become like Jesus. Things must be done like Jesus. Do them. Hallelujah. Agament, he opens also their ears to discipline and commands that they return from their iniquities. Kamare. Somakonyo. N'abalagira bakomewo okuva mu butali butuukirivu bwabwe. Kyangu nnyo omuntu okubeera nga mulokole for years naye olw'okuba nga tayigiriziddwa n'atambulira mu butuukirivu bwe mu butali butuukirivu bwe ennaku zonna ez'obulamu bwe n'atuuka n'okufa n'agenda mu Geyeena naye nga yalokoka nga n'okuweereza abadde aweereza naye ng'emize gyamulemeramu egy'abakazi ng'emize gyamulemeramu egy'okuvuma egy'obujja egy'okuwaayiriza egy'okuteebereza emize emibi nga gyamusigalamu naye Yesu bw'aleeta ekigambo kye ne kikusala obwongo ne kikusala omutima ne kikusala emmeeme ne kikyusa omubiri gwo. Nabagamba last week nti omubiri Mukama nagwo agwagala. Bino bye mutandika okuwulira mbu simanyi ekibi kiri mu mubiri omubiri gwe gwayonoona omwoyo gwe tegwayonoona kituufu ne Yesu bwe yajja okulokola yajja okulokola omubiri n'omwoyo. Kyova laba oyatula obulokozi okkiriza na mutima naye n'oyatula nakaki akamwa kali mu mwoyo akamwa kali luddawo. Bw'amaliriza n'akugamba mu Barumi 12 nti waayo omubiri gwo ssaddaaka ennamu entuufu ekkirizibwa esiimibwa mu maaso ga Mukama Katonda ate nga ntukuvu. Naye tiweefaananiza ng'ab'omulembe guno. Kyusa amagezi g'okubeera amagya olyoke ekemenga bwe biri ebirungi ebisiimwa era ebikkirizibwa. Kwe kuweerezaako okwaki okw'amagezi. Tetuweereza mu mwoyo, tukola eby'omwoyo mu mubiri. Amiina. Enjiri kigambo kya mwoyo naye tukikolera mu mubiri. Okusaba kigambo kya mwoyo era kirungamizibwa mwoyo naye tukikolera mu mubiri. Omufuta saba, omufuta sobola kubuulira njiri. Mukama yeebazibwe. So omubiri guno Mukama nagwo agwagala. Kati atutraininga emmeme zaffe ne ziba n'amaanyi n'okumanya n'okutegeera. Bwe tumala okufuna okutegeera ne tulyoka tulwanagana n'obubiri. Paulo kyagamba tonnaba kutuuka kulwanagana na kibi kutuuka kuyiwa musaayi. Tonnalwana na kibi kutuuka kuyiwa musaayi. Some people are still enjoying their sin. They have not surrendered their lives to God. Surrendering your life tekitegeeza kujja mu church kubaga abanange nze gwe mulaba ndi mulokole nnyo era nze gwe mulaba sivuma sibba sikola kino. Katonda akebera mutima guli ogw'omunda. Oyinza okuba nga tovuma tobba tokola ki naye nga munda mugota. Oyina obukaawo oyina obubi
munda mu ggwe mukama nga ayagala omutima oguli pure anoonya purity. There is no way we can become pure unless we are taught, unless we are turned into disciples of Jesus. If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures. N'agamba nti bwe banakkiriza ne bagonda agambye nti nno kantuddemu olunyiriri lwa 3:10 bayibuli egambye Yobu nti he opens their ears to discipline and commands that they return from their iniquity. If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures. Nti bwe banaagonda ne bawulira nti bwe banaawuliranga ne baweereza banaamalanga ennaku zaabwe zonna ez'obulamu bwabwe mu kukulaakulana n'emyaka nga basanyuka. Lwaki mu church abantu tebakyasanyuka? Mu church people abantu bajaguza. Nga waliwo omuntu alina kyafunye netujaguza nitukuba enduulu naye nga essanyu liri eryo olubeerera teririiwo. Naye essanyu eryo lijja nga ofuuse omuyigirizwa wa Mukama waffe Yesu. Kati kyekiri Yesu atuzzayo mu Edeni. Eri mu Edeni atuzzayo tuddeyo tubeere nga tufaanana obulamu obwo. Nga tutambulira mu bulamu obwo. Kyovola nti abasajja ba Peetero bafuuka abatuukirivu naye nga ani afuula Peetero omutuukirivu? Discipleship. Yayita mu discipleship class emyaka 3 n'ekitundu ng'ayigirizibwa Mukama waffe Yesu Kristo practically, physically and through preachings. Ng'asomesebwa, nga bamulaga, nga bamuyigiriza, nga bamubuulira. N'alaba mu mwoyo, n'alaba ne mu mubiri. Amina. When someone is born again, must be brought to maturity by masters or teachers through biblical teachings and disciplines. Nti omuntu yenna bw'alokoka n'afuuka omulokole n'azaalibwa omulundi ogwokubiri alina okuleetebwa eri abakulu, eri abasomesa, eri abayigiriza, eri abasumba. Mu buweereza obutaano tulina obuweereza obw'obusomesa. Omusomesa ono omulimu gwe kwe kulaba nti nno amenya ekigambo kya Katonda n'akigabanya mu kugamba okusinziira ku buli busobozi bwa buli muntu nga bw'asobola okifuna. Essaawa eno kyenkola ndi mu kumenya ekigambo kino ekinene. It's like a cake but I'm breaking it down so that you may understand it. Kyenva nkikomyawo ku layman's language nenkikomyawo ku level ejjosobola okutegeererako ebintu. Nkuwa abavubi ba Uganda sikuwa abavubi ba America simanyi bwe beeyisa. Abe Uganda bwe batyo bwe beeyisa. Amina. Era bwe mba njogera ku paaka sigenda kubulya ku paaka ya mu New York. Simanyi bwefaanana. Ngenda kubulya kuzaawa ne Uganda. Agambye nti nno omuntu yenna bw'alokoka nafuuka n'azaalibwa omulundi ogwokubiri ateekeddwa okuyita mu mikono gy'abayigirizwa basobole omuyigiriza. Okumuyigiriza kuno kwe kufuula omuntu omukulu. Gundi ono akuze. Kye bayita obukulu mu mwoyo kwe kubanga olina engeri gy'okwatamu ensonga z'omwoyo oba ensonga zonna mu ngeri ey'ekintu ekikulu. Ne bakuleetera ensonga nti gundi yakuvumye. Ate namukoze eki nti tewali mumuleke ayinza okuba yafunye ekizibu. Teka togenze wali muyise n'obimubuuza bye yazze ayogera nti muleke naffe twogerwako. Aga gundi yakoze bwati ne wati mulinde kumala okwetegereza ensonga eno. Ina machuwa we. Kati abantu abasinga obungi twetaaga okufuna okuyigirizibwa okuyita mu biblical teachings and disciplines. Lwaki? Kubanga kino kye kigambo kya Katonda. Abantu ne batugezaako okusetula ekigambo kya Katonda tukifuula ky'abantu mbweyo ddiini y'abazungu. Tujja kwesanga nga tuzzeeyo ku mazima ga Katonda nga gatukuba. Kubanga Katonda ye yasooka buli kintu kyonna naye abantu bakulembezza ebyabwe okusinga Katonda. So kye tuteekeddwa okukola ng'abaana ba Mukama? Kye tuteekeddwa okukola kiri ekintu kimu. Tuddeyo eri Mukama. Ddayo n'emutima gwo gwonna. Tutambule wansi w'okubeerawo kwa Mukama. Tuve ku boogezi.
kubanga olunaku ogenda kwesimba weka mu maaso ga Mukama weka Bayibuli egamba nti waliwo oluyimba olugamba nti no bwe tuli lwa Anglican Church lugamba nti bwe tulisimbibwa wali Yesu tunyonyole byaffe Yesu alituvuna n'ebyo bye tukoze mu nsi alituvuna n'ebyo bye tukoze mu nsi kati toddanga ngaawo okugoberera omuntu omwe yeenoonyeza ebibye ng'akujja ku bya Katonda ng'akulaga nti oba ebibye oba bya bufuzi oba bya buwangwa oba bya ki nti bye bisinga no Katonda ye number one of all things yakulembera mu buli kintu kyonna bwe tutuuka mu zi gavumenti ye number one bwe tutuuka mu family ye number one bwe tutuuka mu kooti z'abalamuzi ye number one bwe tutuuka mu buli kintu kyonna nabanyumiza omusajja eyava eruzira nga bamusibye ne bamuleeta mu kooti ne bamusaba abajulizi n'abagamba sirina abajulizi ne bambuuza oyina abajulizi n'amugamba nina abajulizi ne bambuuza oyina abameka nti basatu nti baleete abajulizi n'abagamba nti asooka ye Katonda kitaffe owokubiri ye Mwoyo Omutukuvu owokusatu ye Mukama waffe Yesu. Mulamuzi n'amutunuulira bw'ati ekkooti yonna n'eseka. Tokkirizibwa kuseka mu kkooti naye ku luno baaseka omulamuzi talina kye yabanyega. N'abagamba nti omusajja ono mutuufu kubanga moto yaffe egamba ku lwa Katonda n'ensi yaffe. N'agamba bw'abanga ajulidde Katonda gavumenti y'eggwanga egenda kuyimirira naye. Emweyimiridde gavumenti n'emweyimirira era ne bamuta ku kakalu ka kooti akataliiwo. Mukama yeebazibwe. Lwaki yakulembeza Mukama yakyasobola muyuwayo yakyasobola kumuyuwayo n'olunaku n'olumu mu mateeka tekirimu naye mu bwa Katonda amateeka ga Katonda gonna gali wansi wa Katonda amateeka g'abantu gonna gali wansi wa Katonda. The work of a master is to teach. Kati omulimu gw'omuyigiriza gwe kusomesa. To equip and bring discipline to the newly born again Christians from being children to sons. Nti omulimu gw'omuyigiriza kwe kuyigiriza abantu bano n'okubajjamu okuddira bano abaana abato abadde bakalokoka okubajjamu obuyisayisa n'emize emibi n'endowooza endala zonna ezitali za bwa Katonda n'abafuula n'abajja mu kubeera abaana obwana n'abafuula abatabani. Omuyigirizwa okutuuka ku levo y'omuyigiriza oba ofuuse mutabani. Yesu kyava agamba sikyabayita baddu mbayita ba mikwano kubanga Yesu muganda waffe. Naye ffenna tuli baana baani ba Katonda. Bw'obanga okyali child kitegeeza nti waliwo by'otalina kufuna. Era mu Baibulani essuula ey'omukaaga gwe Bayibuli egamba nti olina kunywa mata. Ssuula ya 5 essuula ey'okutaano Bayibuli egamba nti olina kunywa mata. Naga nti emmere enkulu togisobola oli mwana muto weetaaga mata. Okitegedde nti naye emmere enkulu yeetaaga abo abakuze mu mwoyo nga balina amagezi agasobola okwawula ekirungi n'ekibi. Kati olwaleero omuntu yenna nga bakyakutagaza bwe bakwabisa ennyimbe bwe bakutwala mu bintu ebitanategeera tonnaba kukolifayinga kubeera muyigirizwa wa Mukama waffe Yesu Kristo kubanga tonnaba kutuuka kwawula kirungi na kibi. Tonnaba kutuuka kwawula kya Katonda na kitali kya Katonda. Waliwo ebintu ebyefaananyiriza nga birungi nga binyumira n'abantu era nga n'emirandira birabikanga bye baawa emirandira naye ng'ensibuko yaabyo butwa nga n'enkomerero yaabyo kuzikirira. Mukama yeebazibwe. Oli n'ateeka ebigambo mu Bayibuli nti n'olumbe mu Bayibuli lwalimu mbusimanyi Musa baamukumira olumbe. Musa baamukumirawo olumbe. Kiri ekigambo morning n'olumbe bibiri bya njawulo. Baamala okuzika ng'omuntu wanaamala okuzika ne bamala ekiseera nga tebakola kintu kirala kyonna naye nga bakungubaga. Kati bw'osoma Bayibuli y'Oluganda yeegamba ne mulumbe kati ne Musa baamukolera olumbe okubuzaabuza abantu. Ate ka mbabuulire omuntu yenna addira ekigambo kya Katonda n'akisulika afune by'ayagala oyo omuntu alina omusango mu bwakabaka bwa Katonda. N'ebyawandiikibwa byennyini bimusalira omusango. Bayibuli egamba alyongeramu oba alikendeeza.
ku bigambo ebiwandiikiddwa mu kitabo ky'obunabbi buno lwaki tebajja ne babuuza ffe abasoma bayibuli ffe abaagiweebwa ffe twaweebwa okusoma bayibuli sisobola genda ku interpreting amateeka nga siri lawyer sisobola genda ku interpreting constitution nga siri nsobola okugi-interpreting naye bwe mba siri lawyer era sisobola kubanga kyetaagisamu obukugu naye baddira obutamanya bwabwe ne bajja babuteeka mu bayibuli ne batandika okubuzaabuza abantu omuntu yenna alina akikola abeera agenti wa sitaani ne bw'aba nga mukungu ku levo ki ekyo sitya kukyogera ng'omuweereza wa katonda sitya kukyogera because I know people have been misled abantu bajjiddwa ku mulamwa olw'abantu abeeyita abakungu olw'abantu abeeyita ab'ebitiibwa naye ng'enkomerero bagenda kuzikirira ebitiibwa byo Mukama talibimanya bw'obanga tewakkiriza Kristo okuba omulokozi w'obulamu bwe ebitiibwa byo talibimanya bw'obanga wakyamyanga abantu be baakuba Kerode oluyi Kerode yali kabaka abo abasajja tebaalina bubeezi bakabaka they were emperors emperor abeera ne bakabaka baatwala they were emperors baali bassaabakabaka ng'alina abantu abalala abakabaka abalala abaleeta omusolo wansi we naye kabaka baamukuba oluyi mu kaseera ako n'afumuukamu envunyu kya buswavu kabaka okunkumukamu envunyu kubanga abantu abasinga obungi bamanyi nti nno aba wa kitiibwa nnyo amiina so nga bwe tussaamu abantu bonna bonna abakulu ekitiibwa na buli muntu ateekeddwa okussaamu Katonda ekitiibwa mu ngeri yonna si na kyokka n'abaweereza be amiina so discipline Jesus Christ in his ministry on earth did not call followers or believers but disciples mu buweereza bwa Yesu ng'akyali mu nsi muno teyayitako bagoberezi teyayita baki teyayita bukkiriza naye yayita bayigirizwa nagamba jangu oyite nange nakufuula omuvubi waki w'abantu jangu oyite nange nakufuula omuyigirizwa wange era n'abeera n'abayigirizwa 12 abo n'atandika okubasomesa n'okubayigiriza ebigambo bya bayibuli n'ebigambo bya Katonda ne mission eyamuleeta abayigirizwa bano abasinga obungi baali bava mu kika kya Isirayiri mwe baali bava mu bika bya Isirayiri ebyenjawulo ebika bino ebya Isirayiri ebyenjawulo Mukama mwe yalonda abantu bano lwaki yalonda abantu bano kubanga Isirayiri ye role model Katonda yalitekawo ng'eggwanga eryokulagirako Katonda w'eggulu ng'abantu bamaze okubulira mu balubaale bamaze okubulira mu misambwa n'emizimu batandise okugisinza n'okuvunamira ebitalina makulu n'okukola obulombolombo n'ebintuntu byonna ebiswaza mu maaso ga Mukama n'ateekawo eggwanga lino nti amawanga bwe ganaabalabirako bwe ganaakyuka Mukama anaagawa omukisa amiina so n'abayita n'abafuula abayigirizwa we as disciples so we must become disciples though it is hard it is through hardship okufuuka omuyigirizwa si kyangu oteekeddwa okukkiriza okuswala ng'oyogera ebigambo awatali kwerumantama nga bw'olaba Peetero ffenaffe batukazaakaza gw'oli muganda gwe oli muganda oyinza otya okwogera bw'otyo no njogera mazima kkiriza njogera amazima gani amazima ga Katonda ne Peetero baababuuza ne babagamba mu ssuula ey'okuna ey'ebikolo by'abatume ne babagamba temuddamu kwogera ku linnya lya musajja oyo ne babuuza ku Katonda nammwe tuwulirizeeko ani kituufu muli baabitiibwa muli bakungu mwe muvunaanyizibwa ku buli kintu kyonna naye bwe muba nga munyoomye Katonda nga ffe tutumiddwa Katonda kati kummwe naye tuwulirizeeko ani mbu ne bafuluma mu lugye mwennyini mwe baabuulira Yesu ne babuulira Yesu naye nga bamaze okubakanga n'ekibooko baazibakuba nga babakanze ffenaffe batukubye ekibooko olw'enjiri batuvumye olw'enjiri batumye emmere olw'enjiri kati bakyalina kye batutiisatiisa nze nagamba n'omutwe ndi lweddo guwaayo olw'enjiri olwa Kristo
omuntu yenna tagenda kumbuzaabuza ne bw'oba bakuyitaani ne bw'oba nga gwani. Eyandokola mumanyi, eyampita mumanyi, mu ddoboozi awatali kubuuzabuuza, awatali yadde okwebuzaabuza. Ne eyandokola akuumye obulamu bwange, ambeezezaawo mu mbeera zonna zonna mumanyi. Akozesezza buli kye neetaaga na buli gwe neetaaga. Angasseeko gwe neetaaga nanzijako bye seetaaga. Kama yeebazibwe. Kati okubeera omuyigirizwa kiyita mukola kutya? Mu bulumi olina by'olina okufiirwa, olina bye wayigirizibwa, olina obulombolombo bw'omanyi naye ng'oteeka obuteeka wali wansi. Ng'ebintu eby'emmere esiridde mbwe ogibuuke. Omuwala obuuke emmere abantu gye bagenda okulya ogiyiseemu olugaayo. Ng'emmere empogola, bataddeko empogola emmere ya Mukasa. Ffe tetulya mmere emponge eri emizimu. Eyo emmere ebeera mponge. Eyo emmere emponge tolya. Emmere gye bateddeko empogola mbu kubanga banaagiteekako tegenda kujja. Eyaffe nze bukyandokoka tufumbye emmere nawasa mukyala emyaka 14 tufumbye emmere. Tetufumbangako emmere neegaana kujja ng'ate tetuteekako mpogola. Naye nedda buno buwangwa era empogola gy'osooka okulya lwaki ondiisa bye siyagala? Oteekeddwa okugirya kubanga yeesookerwako. Mukama yeebazibwe. Kati okubireka ebyo byonna byonna bye wakula omanyi. Simanyi okufuna omukisa olina kugenda kukola malaalo. Omuntu eyafa omukisa yaguggyeewa. Mbu kusaamu kitiibwa taata bw'afa mba sikyamusaamu kitiibwa. Era bwe mbanga amalaalo ngakoola nina galongoosa bulongoosa si mukolo gwagenda kubijja ate sigendayo mbu kubanga nfuna omukisa. Niwe sigakoola nsigala nfuna omukisa. Okujjako gamba nti nno amalaalo gali mu nsiko n'ogamba kangalongoose naye tokingamba mugenda okole ku malaalo g'abajjajjaabo. Abamu tagenda nakola agenda tuuka nga bagakodde dda naye mbu n'atuusa omukolo n'akwatako mbu olwo akodde n'agamba bajjajja mumpe emikisa egyawa. Mikisa gyegyo okujjako ebikolimo by'oyita. Kati ebyo byonna byonna Yesu byatunaazaamu n'atuggyako obutategeera. N'atuggyako obutategeera n'atuwa amagezi. Oli n'akulimba mbu genda onaaba olweza. Olweza lwaki si kye kyettunzi? Ebimu ku byettunzi bye tusuubira e Uganda ne tutwala mu bazungu. Abachina banaaba lweza lwawa. Abajapaani banaaba lweza lwawa. Era wano mugagga ki asobola okompitinga ku gundi y'ensi yonna nga muganda waawano n'akompitinga naga nti alina byakoze nti asobola okukolayo obugaali bubuno ng'oggyeko mawoteri ge bazimba zo woteri basobola ozizimba n'omuntu azimbye woteri aba akama bukami naye twagala omuntu abaako kyayiiya nga nabali we bayiiya amasaawa ne batuleetera ne bayiiya obuti bw'amannyo ne batuwa ne bayiiya ebibiriti ne baleeta. Kati singa emitima gyaffe gyewaayo eri Mukama amagezi gawadde bali naffe ajja gatuwa. Era emirundi egisinga obungi tubeera mu kukaayana n'abantu abatategeera ng'ogezaako balaga ekigambo kya Katonda ne bagaana. Amiina. Era twebaza Mukama nti waliwo abantu Katonda bawadde ekisa n'omukisa okubaako ebintu bye batandikawo ng'ate balokole nga bakkiriza Kristo okumulokozi w'obulamu bwabwe ne bayiiya ebintu waneeno. Weewaawo ebimu bye bate tebinaba kubuuminga nnyo naye mu kyaki tubirina. Mukama yeebazibwe. Mu Baebbulaniya essula 12 Bayibuli etulaga engeri gy'osobola engeri obuzibu bwe bubeera. Baebbulaniya 12:11 engeri okufuuka omuyigirizwa si kintu kyangu. Oyita mu kunyigirizibwa, oyita mu bulumi. Niyo obulumi obwo olina obuyitamu. Omusirikale okufuuka omusirikale alina kuyita mu bulumi. Omukyalo okuzaala omwana alina kuyita mu bulumi. Omuntu yenna yenna okusoma okumalako alina kuyita mu bulumi. Enkuba erina okukuba omusana gukwokya. Lumu nali ngenda ku ssomero nzijukira nga ndi kodi Kampala awo ku Sapolo Kagwa nsalinkiriza ngenda ku ssomero enkuba nejjejja kati mu kudduka ennyo bwe nti emmotoka enkuba amazzi nkyuka yansamuliza amazzi nga si mangi nnyo nkyuka bwe nti netegereza emmotoka ensamuliza amazzi endala nejje naaza bunaaza n'enziruka emisinde
Ninga nino genda kusoma ngenda tuka kusoma nze nanga ntobye okiwulira naye saagaana kusoma nasoma ne malako kama yebaziwe nagenda kusomera nenkola ki so ne wano waliwo obulumi tusomerewo Hebrews chapter 12 verses 11 kansoma oluzungu bwononye oluganda. Now no chastening for the present seems to be joyous but grievous. Nevertheless, afterwards it yields peaceable fruit of righteousness to them who have exercised thereby. Soma oluganda. Okukangavulwanga kwonna mu biro ebyakaakano tekufaanana kwa ssanyu wabula kwa nnaku naye oluvannyuma kubala ebibala eby'obutuukirivu ebibala eby'emirembe eby'obutuukirivu egamba nti afterwards it yields the peaceable fruit of righteousness. Eri abo abayigirizibwa mu kko bwe kyalibadde eri abo abayigirizibwa mu kwo mu kubala ebibala kati okubala ebibala bayigiriza kuyigirize n'osoma bw'omala okusoma n'okola then results byebibala. Tugamba omuntu yali abba n'alokoka yakyuka, tugamba omuntu yali malaaya naye kati yakyuka, omuntu ono yali anywa enjaga naye Mukama yamukyusa. Ekyewuunyisa ebyo abantu tebabiraba. Nina omusajja gwe nasabira yali abonyebonye emyaka 30 ebyobuwangwa nga bimutawaanya ng'atambula emyaka 30 gye namusangira ng'atambula baganda be bonna nga baamuleka dda ng'asobola okuva ewaka katugambe nti abadde agenda Mbaale n'asanga emmotoka y'embalala nga yeegende esooka okuyimira ye gy'alinnya n'emutwala n'esuula eyo n'atambuza bigere okuva Embalala okudda amala myezi na myezi agenda okudda ng'ebigere byonna bizimbye ne bamubuuza ova wa nti nva Mbalala. Omusajja ng'anywa omwenge ng'alwana naye ssebo ekyewuunyisa baali comfortable naye bwe namusabira Mukama n'amulokola n'akyuka baamukyawa baamugamba mbu asiriwadde. Eyali tasobola dde okulabirira abaana be ng'era abaana be babalabirira eyali tasobola n'abagamba bannange mwali mwagala mbeere mu bulamu buli obubi nfe okumanya abantu sitaani ababuzaabuza ebyo tebakimanyi nti omuntu asobola okulokoka n'akyuka abadde omubi n'abeera omuntu omulungi. Sikiwa nti eri omuntu anyumirwa omuntu okubeera nga mutamiivu buli kiseera abeera nga ataddeko airtime talina lwayogera by'amagezi buli kiseera abeera ayogera bitali mu magezi. Omusajja ng'amannyo gonna gaavaamu kulwana naye Mukama n'amukyusa n'amulokola n'agamba mwali mwagala nfe mulabe bwe nfaanana mulabe bwe nnyirira kati nina amagezi sikyalwana sikyabakuba naye nabakubanga najjange ewaka nga kugamba buli muntu atya ne kati mbeera mirembe nammwe naye lwaki? Amiina. So mu byonna nti nno okuyigirizibwa kuno kutuyigiriza okukyusibwa naye si kwangu. Waliwo oluusi lwe bagamba nti jjamu engoye ezo z'oyambala si za bwa Katonda. Tojja mu kyaki ng'oyambadde empale tojja mu kyaki ng'oyambadde nkunamyo, tojja mu kyaki nga oyina ebintu by'okola ebitali bya bwa Katonda. Wa Katonda ekitiibwa. Abamu batugamba omanyiza engoye zennina, kituufu ze engoye z'olina naye walokose wakyuse kati genda onoonye engoye ezifiitinga gye walaze. Kuba tusobola genda ku mukolo nga ekyamazima gulina ekyambalo kye balina enaku zino ebyambalo bakubuulya kyogenda okwambala. Bagamba nti jangu ku mukolo tugenda kwambala essuuti ya black n'empale ya sky ne saati ya sky blue, tugenda kwambala bitengi,
tugenda kwambala bwe tuti kati gwe n'otuukayo bagambye ebitengi gwe n'ogira mu kanzu kituufu onyumye nnyo onyumye mu kanzu yo naye si ye ataya gye twagala olaba osobola olaba kampasi kale kampasi terina uniform kanjogere ku masomero agalina uniform nga senior secondary zirina uniform bwe bagamba nti uniform y'essomero eno abasajja abalenzi twambala saati njeru n'empale ya navy blue gwe nojja ne suuti yo tebajagala si lwakuba nti obeera smart actually ekyo kikufuula ate aba smart kubanga oyambalidde ekyambalo ekikyamu mu kifo ekikyamu mu kifo ekituufu amiina kati okuleka ebyo byonna ne bakuggyako ebibyo byonna ne bakuggyako obwenzi ne bakuggyako obubbi ne bakuggyako obulogo oluusi obadde musamize ne bakuggyako byonna n'ogamba nti nsazeewo okuwa kristo obulamu bwange mbumuwadde banange si kintu kyangu kitwala ekisa kya Katonda naye ebibala bino bayibuli egamba bya mirembe nze waliwo ebintu ebimu bye banzijjako ng'olwo banjigiriza bansomesa bayibuli kino tokikola olina okugenda okwetondera bewasobya olina okukola ki tovuma omulokole tavuma omulokole tagira bw'ati ne mpulira nga binkaluubiriza era nzijjuka gwe nagenda okwetondera nga saagala naye nga nina okukikola ne ŋŋendayo ate nanvuma buvumi ate nga mukunkola ekikyamu ye yasooka okunkola ekikyamu okusinziira ku nze yali alina okunnenenyeza nze ndoza kye nali musobezaako byalinga ebitundu 2 ku 100 ng'ekinaana kiki ninga nze nina okugenda neetonde mu kugenda okwetonda ssebo bannange ate yanvuma buvumi awulira naye nga ye Yesu agambye genda okola otya genda weetonde genda okola obutuukirivu. We must therefore endure to be discipled, even though it may seem hard. Because without being discipled to God, we will never be sealed in His commandments. Or He will never seal His commandments within us. Katonda asibe etteeka lye mu mutima gwo. N'otuuka ekiseera nga tosobola kulivaako. Nze nagaana okulya emmere emponge nga ngenze ku mukolo ogw'okwanjula n'enfuluma ng'emmere eriko bagitaddeko empogola. Mmanyi empogola kye ziri nazinoonyerezaako. Mmanyi kye baba bakoze nga banyingiza endagaano. Abasajja bangi babakozesezza endagaano n'abakazi okuyita mu bijjulo. Mmere Yezeberi yakyusa bannabbi ba Katonda nga bawa mmere, just mmere. Mmere ng'agiwonze ne bagirya ne bakyusa. Emmere ekyusa obwongo bw'abantu. Adamu yakyuka lwa mmere kasita yalya ku kibala swi. Butuukirivu ne bumwamukako. Ne ngamba sigenda kulya mmere ewongeddwayo eri emizimu. Ne nfuluma ennyumba. Ne ngamba Mukama, waliwo etteeka lye wasiiringa mu nze. Waliwo endagaano gye wakola nange. Nkwagala nnyo okusinga abantu bano. Bagenda kundekawo. Olaba ne bwofa tekuli n'omu asigala yadde ku malaalo kuuma omubiri gwo. Bonna batambula ne bagenda. Naye osigala nani? Ne Katonda yekka. Bayibuli egamba buli muntu alyetika omutwalo gwe ye. Mu mutwalo gw'osibiddemu ki? Oyinza okuba osanyusiza abantu, oyogedde abantu engalo ne bakuba. Kituufu oyogedde musajja waffe our man ne Kerode yayogera ne bagamba nti omusajja ayogera nga Katonda. Ko Katonda nti osaaga. N'atuma malayika. Oli malayika yalina oluyiba n'amusiikula oluyi luli lwennyini n'alyoka afumukamu envunyu. Mukama yeebazibwe. So kiki Bayibuli kyetugamba? Bayibuli etugamba okukkiriza okuteekebwa amateeka mu mitima. Isaaya 8:16 agambye atya? Bind up the testimony and seal the law among my disciples. Ayogedde atya? Munana 16. Munana 16 agambye ati sibira ddala okutegeeza the testimony
oteka akabonero k'amateeka mu bayigirizwa bange. Soma Oluganda ssebo bulungi. Mu bayigirizwa bange. Ateeka akabonero oba ateeka envumbo, ateeka essiiru, ateeka amateeka, ateeka essiiru ku mateeka mu bayigirizwa be. So omuyigiriza Mukama aba akusibiddemu ekigambo kye. Kyova olaba nti n'oluusi kikusiikuula ng'owulira abantu abakola ebitategerekeka n'obuulira enjiri ne bakuyita omulalu. Waliwo ekigambo kye basiiringa mu bulamu bwo, oba bakuyisa omulalu oba bakuyisa ki nga tebikukwatako, as long as oyogedde ekyo ekigambo ekiri ku mutima gwo Katonda kye yasiiringamu. Ekyewuunyisa omuntu ayita munne omulalu naye ng'ate yeetaaga kusaasirwa. Kubanga omulalu abeera smart. Omulalu ng'asobola okubuulira enjiri n'omuyita omulalu n'akusekerera oba n'akutunuulira butunuulizi. Wateekwa okuba nga waliwo obutategeera awo eri gw'ayogera. Ayita munne omulalu. This was the picture which Jesus was to do within us. Kino kyali kifaananyi eri mu Isaaya, kyali kifaananyi kyekyo Yesu yali agenda otuukiriza mu ffe. Kati ffe ng'abayigiriza tuteekeddwa okuba nga tusibibwa amateeka mu mitima gyaffe. Yokaana Omubatiza yalina abayigirizwa. Amiina. Yalina abayigirizwa. Era Yokaana si yatandika abayigirizwa. Katonda atandika n'abayigirizwa okuviirira mu ndagaano enkadde. Eno yali nsonga eya Kristo gye yali agenda okubanga awaamu abayigirizwa be. Eddimu ery'okukyusa ensi yonna okuyita mu kubuulira enjiri. Okusinziira mu Matayo 28 olunyiriro lwa 18 paka ku 2. Katonda yateekateeka abayigirizwa okuviirira mu ndagaano nkadde. Kyova ne mu Isaaya 8:16 tusangayo abayigirizwa nga babateekamu amateeka ga Katonda. The work of God is accomplished in discipleship. Omulimu gwa Katonda gutuukirizibwa mu buyigirizwa. Because this is where we are trained heavily. This is where we are trained heavenly behaviors. Reason being that in heaven is where we will spend our eternity. Kati wano mu buyigirizwa Katonda mwatuyigiriza enneeyisa y'eggulu. Eggulu teri kuvuma. Bino bwe mwesunga gamba omuntu ona ambonyaabonyeza nnyo ku nsi, njagala okutuuka mu ggulu, kugamba mulabe emucunye waliwo yagamba nti nno bwe wali sisinkana n'omulabe we mu ggulu balyekuba. Mu ggulu teriyo balwana. Entondo, obujja, obukyayi, olusunguyira, obutayagaliza, effujjo, effitina, effutwa, olugambo, akajanja, obukodo, ettima, obulogo, obusezi, obunnanfuusi. Ebyo byonna bituula mu mitima gy'abantu. Abo tebaliyingira bwakabaka bwa Katonda. Kyova olaba nti Mukama ayagala bitugiramu wano. Ne we bali kusabira essaala ng'ofudde bannange, ne bayite ogubinja n'ogubinja gw'abasabi. Ne bagamba bakusabira essaala ng'ofudde mbw'ogende mu ggulu toliriyingira. Bayibuli egamba omuntu akkiriza na mutima gwe era ayatula n'akamwa ke. Gwokkiriza na mutima era oyatula n'akamwako. Si bino byagamba mbu kubanga balina omukisa abafiiridde mu Mukama. Ng'ofiiridde mu Mukama waawe obisanga ku malaalo. Naye ng'ono gwe boogerako ye yakuliranga abantu omwenge mu kirabo. Ye yayendeguzanga ng'ekiki. Si bwe bamuteereddeko ku malaalo nti balina omukisa abafu abafiira mu Mukama. Nga yafiira ddi mu Mukama? Olina kwatula Kristo okuba omulokozi w'obulamu bwo n'otambula ng'ekigambo kye bwe kigamba. Olwo kwe kufiira mwana mu Mukama. Ate era nga n'okufa okwo kwa mirundi ebiri, ayogera ku kufa okw'omwoyo n'okufa okw'omubiri. Tusooka kufa ku mubiri ne tufiisa ebikolwa eby'omubiri. Then okufa kuli okw'okuziika kugenda otusanga ng'olwedi twafiira dda mwani mu Mukama. Fe abaalwananga nga olwaliro omuntu ne bw'ajja okulumba nga tokyasobola kulwana naye, tokyasobola kumuvuma. N'emikono misibe mukyala wanjala, naye ng'ogirina oyina amaanyi naye nga tosobola kulwana, ng'amaanyi g'olina si ga kulwana. Njagala kumaliriza
agambye bw'ati nadde nziruseemu